Mbagala nnyo yonna gye musizira okubeera nga mugoberera omukutu gunene ogwa Ugandan Lifestyle. Amannya ze sigaba omulishiti. Akati kakati okweyagaliza ebirungi efutwa enge binabena munnange si birungi. Bwe twagerera omwami Swaib Semanda ali mu kattu oluvannyuma lw'okugezaako okutta munne we bakola omulimu gwe gumu Moses Kizito. Ono yali agezaako kumutta naye olukwe ne lugwa butaka. Oyita ku 0 9 6 8 5 2 ndwadde ezo zonna zonna ezijawo wansi zetujjanja baddagala lya abo n'obabwera eggwanga tujja beera nga tuli kutuusaako. Munnange Swaib Semanda owa Extreme General Hardware saidi zeyo ekasana ono nga batunda bizimbisibwa awamu ne Moses Kizito myaka 43 egy'obukulu nga ye wa MK Hardware era bali mu kitundu kye kimu. Munnange ono Swaib Semanda akigambibwa okuba nti nno yapangisa omuserikale Abdalla n'amugamba nti ngenda kuwa ssente onzitire Kizito. Bano nno nga b'olaba awo amaduuka gaabwe geeriraanye batunda ebintu by'ebimu. Swaib yagamba nti okuva ono we yajja n'ateekawo edduuka lye bakasitoma batandika ate okuba nga babalwanira. Abaali bakasitoma be ne batandika okugenda owooli ekitamuyisa bulungi. Kati Abdalla ono abamugamba nti nno omulimu guno eno bw'anaaba agukoze bajjamu eddala akasente akawera, naye bamugamba nga tannagukola bajja sooka bamuwa obukadde 2 wamaliriza ate bamwongere obukadde obulala. Munnange baateesa nga ali wakumutta Sande eri eyaggwa, naye Abdalla we yamanya ensonga eyo yasobola okubeera ng'agenda ku poliisi n'annyonnyola ensonga eno. Era baneeno we basinzira okubeera nga abayita Moses Kizito bamugamba jangu guno gwe gubadde. Abdalla yagera maaso n'okubeera nga yeekobaana n'abakuumaddembe era n'alyamu oli yali amupangisizza olukwe. Mwene embeera abasobola okubeera nga bakwata Moses Kizito ne bamukuba ebifaananyi okulaga nti nno muwambe era bamutaddeko empingu. Era Abdalla n'amugamba munnange omuntu wuuyo namukutte dda mbulayo bamasasi agamujja mu bulamu bw'ensi wali badde ompaakange. Ono yamugamba nti ngenda kuwa obukadde 2 abona amaliriza okumutta ate nja kwongera endala. Era n'amugamba sigenda kumutta nga tonnamalayo ka balansi. Wano abateesa okusinkana era Abdalla yasobola okubeera ng'agenda n'abasirikale ne basobola okubeera nga bakwata Swaib Semanda era ne bamuggulako emisango egy'okugezaako okutta oba okutirimbula omuntu. Kati mu mbeera bw'etyo Moses Kizito n'abeera nga munnange asimattuse olwa Abdalla gwe baali baagala amutte okwefuulira eyamuwa omulimu. Kale mu mbeera bw'etyo bwe bityo bwe byali naye nga kiba kibi nnyo bannange sente eno teba yiyo. Ffenna twazisangawo tulizirekawo aye tosobola kuba na sente zonna zonna nga zizo. Singa kyali bwekyo tewalisanze ng'ebizimbe byonabyona ebiri mu Kampala bya muntu omu n'amayumba n'amaka ag'ebbeeyi n'amamotoka ag'ebbeeyi nga bya muntu omu. Kiraga nti buli muntu akola okusobola okuba nga aba obulungi. Ebizimbisibwa oba ng'obitunda manya enkya n'eggulu abantu bazimba. Abantu bazimba aluwa, bazimba empigi mbaale, wa yonna bagugumula ebizimbe, amayumba amalungi, bazimba enguudo. Singa gwewe kaweka badde abasapulayinga, kitegeeza nti awo wali wala nnyo yakuyingirira. Ne bwe kiba nti nno asiye gwewe kaweka akola ogwo omulimu, n'abalala obaleka, n'onagako zono ze, aye n'omulala n'anogako kyano ze. Byebyo nze sigawa mu Rishide.